Yes, ku PROJOURN media atumatu oluvanyuma olw'omukulu amanyiddwa nga bassajja mivule okulagira ate Bobi Wuuno naye atibwe ate kyaddaaki ebikolwa nga bino waliwo ba activists abavuddeyo ne bamukuba mu mbuga z'amateeka okubanga inciting kye bayita violence naye mu mbeera eyo ate ye bassajja mivule olwamaze omuwawaabira ate ye bamwongedde bwongezi security bamwongedde abasajja bamukwata mundu beyongere okumukuuma okuva eri naddala abannopo na abawulidde ebigambo byabadde avamu ekintu bannayuganda kye beewuunyizza bagamba nti ekituufu kiri nti wano bagenda ne basiba segirinya ate ku misango egimu gye bali bamuvunaana kwaliko kye bayita computer misuse act oba yakozesa omukutu gwe ogwa Facebook okuinsaitinga violence oba okukuma omuliro mu bantu bakole ebyo ebitasaana bakole ebitasaana n'okubanga bateekawo embeera ku tribes ezimu mu ggwanga erya Uganda naye ye bassajja mivule olwabyogedde ku Bobi Wuuno aba activists manyi ye Bobi Wuuno ayinza obutaba na budde bwe naye ba activists ab'enjawulo ne bavaayo ne bamukuba mu mbuga z'amateeka naye ate ekyewuunyisizza abantu kwe kubanga ate bamwongedde bwongezi security mu kifo ate eky'okumuvunaana yegwanga litulimu naye nga oli ku PROJOURN media nagamba omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo video tewerabira ojirakinga.